Weekend eno gye twakavaamu mu studio za Capital FM mwabaddemu olutalo olw'ebigambo olwabadde olw'amaanyi wakati wa Honorable Ssemujju Nganda awamu ne mukoddomi wa General Yoweri Kaguta Museveni omukulu amanyikiddwako nga Odrek Lwaboogo. Gwali mukumpuliriza ku Point Media UG nga bwe mbadde nga nkutegeeza Honorable Ssemujju Nganda y'omu ku abo ababaka aba Palamenti y'omu ku abo bannabyabufuzi atasubwa mukisa gwonna kuyisa ggaali oba okukuba ebituli oba kiyite okukomerera famire ya General Yoweri Kaguta Museveni. Mulundi guno omwami ono Ssemujju Nganda teyabadde yadde n'ekigambo ekiwoomu n'ekimu okusinziira ku biki Odrek Lwaboogo byabadde agenda maaso okubanga ayogera awamu n'engeri gye yabadde agenda maaso okubanga ayogeramu. Bw'atamanyi Odrek Lwaboogo nga bwe nkutegeezezza ye mukoddomi wa General Yoweri Kaguta Museveni. Wabula mu kiseera kye kimu mu gavumenti eno ey'eggwanga erya Uganda newankubadde ekifo kye si kitongole nti kiri mu gavumenti wabula ye chairman ow'ekitongole ekya PASAID ekikwasaganya ensonga za exports wano mu ggwanga erya Uganda. Ebyamaguzi byonna ebifuluma okuva neno mu ggwanga erya Uganda okugenda mu butale obwewabweru mu America mu Europe ewa Odrek Lwaboogo yagenda maaso okubanga akwasaganya ensonga ezo. Wabula olutalo lwa Honorable Ssemujju Nganda lwavuddewa okusookera ddala attitude Odrek Lwaboogo yabadde agenda maaso okubanga ayolesa ate nga ayogera ate mu kiseera kye kimu okubanga famire ya General Yoweri Kaguta Museveni egenze maaso okubanga ewamba gavumenti eno ey'eggwanga erya Uganda. Kino eno si Ssemujju Nganda yekka yagenda maaso okubanga akyemulugunyaako wabula abantu abawererako ddala ku ludda oluvuganya gavumenti ba opposition leaders ebibiina ebyenjawulo bavuddeyo okwogera ku nsonga eno era tulaba nti General Muhoozi Kainerugaba mutabani wa General Yoweri Kaguta Museveni ono ye muduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda erya UPDF newankubadde abantu bangi nnyo okulondebwa kwe baakukubamu ebituli. General Museveni ye mukulembeze w'eggwanga, mukyala wa General Museveni omukyala Janet Kataha Museveni ye Minister of Education ate ye General Salim Saleh n'abeera nga ali mu kifo ekyobwa Operation Wealth Creation. Kakati bino byonna Honorable Ssemujju Nganda agenda maaso okubyemulugunyaako era ng'agamba nti gavumenti ya Mwami Museveni eggwanga erya Uganda kakati yagyeddiza wabula Odrek Lwaboogo olw'okuba ye tava butereevu mu famire eno yawasaayo buwasa Honorable Ssemujju Nganda yagenze maaso okubanga ate asobola okubaako n'ebigambo byamutegeeza bye tugenda okubanga tukuwaako mu maaso awo katono nnyo obeere nga obitegeera bulungi nnyo. Gwali ku mukutu ogwa Point Media UG embeera ey'ebyobufuzi wano mu ggwanga erya Uganda gye tugezaako okulaba nga tukutuusaako era njagala okwaniriza oyo yenna asobodde okuba nga atweyungako wano ku mukutu ne nkutegeeza nti woba oyagala okufuna buli kimu kyonna nga bwe kitambula mu kisaawe eky'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda wano ku Point Media UG woba otuula okkalire genda maaso obeere ng'osubscribinga likinga sharinga ate era commentinga tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo. Mu kiseera kye kimu nyongera okutegeeza nti tuli mu mwaka ogwa 2025 omwaka ogusuubira okubeeramu ebyobufuzi eby'obunkenke nga twalabye nadda abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti batandise dda okuloza ku bukyayi era okutulugunya okwabo abali mu buyinza. General Muhoozi Kainerugaba mu kiro ky'olunaku olwokuna olwa wiiki gye twakakuba emabega yavaayo n'akakasa nti yawamba Eddie Mutwe. Kakati ebintu nga bino naddala mu kiseera kino nga tunaatera okutuuka mu kalulu era campaign trail ezigenda okuba nga zituteekerateekera akalulu k'omwaka gwa 2026 okweraliikirira awamu n'obunkenke biri mu kweyongera. Kakati gwali mu kumpuliriza njaga kutegeeza nti updates zonna wano w'ogenda okuba nga ozifuna. Mu kiseera kye kimu njagala okujjukiza Haji Abudu omusomi w'edduwa gwena wenna ali eyo ng'olina ensonga yonna ekusumbuwa ne woba ng'oli wabweru w'eggwanga erya Uganda tugisirikira genda maaso obeere ng'otuukira Haji Abudu omusomi w'edduwa agenda kuba akolako bulungi nnyo. Ajja kuba akulombera edduwa ensonga zo zitereere. Gwayagala okuba nga omutuukira ne woba nga toli wano mu ggwanga lya Uganda ennamba kw'ogenda okumusanga eri noti 7524447 0752 447 156 ye Haji Abudu omusomi w'edduwa. Kakati omwami Honorable Ssemujju Nganda mu weekend eno gye twakavaamu yalumbye abafamire ya Mwami Museveni abawererako ddala babiri. Odrek Lwaboogo nga bwenva okunnyonnyola mu kwanjulira akatambi kano awamu n'omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda General Muhoozi Kainerugaba.
ebyo nabyo mu maaso awo tugenda kuba tubyogera ku wabula okusookera ddala nja kusaba mbeere nga nkuwa akatambi k'omukulu Ssemujju Nganda biki byasobodde okuba ng'ayisaawo era ekigendererwa kye kyabadde ki mu kuvaayo okwogera ebigambo ebyefaananyirizaako bwe bityo. You see, the starting point is that this country is now effectively under family rule. Effectively. Wealth creation, Salim Saleh is in charge. And you see people trekking to the north. Export Ruawog. And I am happy he's back here because he's angry for no reason. I told him here the last time he appeared that he needed to be cleared by the family to contest for NRM vice chairman. He said no. Was he not ordered to get out? So you that patronizing attitude of thinking you are above everybody, so people are there on your mercy, and that's how you walk into cabinet to give lectures. So you want to come to Capital Gang and give lectures. That you need to stop. You are a human being like any other. Marrying from the first family doesn't make you an angel. The starting point is the arbitrariness. Okay. I am a member of parliament. My job is to approve government policy, government departments. Every budget that comes to parliament comes with a list of government employees, and I approve them because that's my job. Ruabogo is one of them because I see him on the payroll as the presidential advisor. So the point, Oscar, is that you have a government that they have themselves made ineffective. After making it ineffective, they sit somewhere, they begin criticizing their own government. This country is interesting. You are part of government, you are saying it is uncoordinated, it is ineffective. For you, who are you? Why don't you become the Minister for Trade, a formal institution, and do these things in a formal structure? But you create your own kiosk somewhere because of your relationship with the president. And then you begin looking over everybody. You are the one in charge of export. Kofi, the first time Ruawogo appeared before the committee on the budget, we were in Munyonyo. That time he was vending coffee, this man of Ntungam. And he said they needed $100 million US. We want parliament that the moment you begin approving this money, you will not come to an end. The first amount of money they took was $35 million US. 35 billion. They came back. I think now as I speak to you, they are at about 120. They are coming for more in the budget that we are processing. You make yourself look like angels. Just, Oscar, I don't have to be any expert. Give me the amount of money they are taking, giving it to Ntungam, and I will do better than Ntungam. So the point is that export promotion, you have, as Agatha has said, you have the Export Promotions Board. If it lacks the human resource, why don't you employ it there? Why must it go to the first family? For me, that's the problem. And that's what Ruawogo must be answering. What specific qualification does he have to be the one in charge of export that the people in Export Promotions Board don't have? But two, they have been part of this government for as long as they have been there. The government, they are now criticizing as being ineffective. Do we make the discovery at 40 years that now we have to start afresh with Ruawogo and Mohozi, who is kidnapping Ede Mutwe and celebrating on Twitter, and that's what you're offering to the country? Oscar, these statistics I have given you here are not my own statistics. This country, 46% of the population of Uganda, 60% of the population is in agriculture. 46% of the population are food insecure, either severely or moderately. Is that the work of Ssemujju Nganda? So if I say it here, just quoting your own official government book, so I become a liar. Because the statistics was here, they told you 46% of the population is either moderately or severely food insecure. I told Parliament, and I'll be making a response, this PDM, if you read the report of the census, only we have so far now released 3 trillion shilling. Only 800,000 people have benefited because they are picking one person for 1 million shilling per a household. Oyo y'omukulu Honorable Ssemujju Nganda ng'agenda maaso okubaako n'ebigambo ebitabadde biwoomunyo eri Odrek Ruabogo wabula n'asobola okuba nga amutuusaako obubaka obwo. Kakati wano mu ggwanga erya Uganda abali ku ludda oluvuganya gavumenti eno eya Gen. Yoweri Kaguta Museveni bagirabanga eya nnakyemalira olw'ensonga
ezimu ku ezo ezigenze maaso okubanga zibeeramu n'ekyo ekyabaddewo gye buvuddeko omuduumizi w'eggye okuvaayo okwewaana nga watulugunya omuntu bye bimu ku ebyo ebyongera okulaga nti embeera wano mu ggwanga erya Uganda ate si nnungi n'akamu n'ak'eddagala. Wabula mu kiseera kye kimu ng'ebyo byonna bigenda mu maaso, General Yoweri Kaguta Museveni awamu ne famire ye balabika okuba nga bali mu bifo mu gavumenti y'eggwanga naddala ebyo ebiyitiramu ensimbi, era ensimbi we zibulankanyizibwa. Operation Wealth Creation, General Salim Saleh yagenda maaso okuba nga akulemberamu eno. Abantu abawererako ddala bavuddeyo okuba nga bagyemulugunyako, ebitongole ebiwererako ddala bivuddeyo okuba nga bigyemulugunyako okuba nga General Salim Saleh asobola okuba nga atuukirira ensimbi z'eggwanga erya Uganda kyokka nga talina kifo kitongole oba kifo kirangirire kyonna mu gavumenti, wabula n'abeera nga asobola okukozesa ensimbi y'omusolo, asobola okukwata mu bajeti y'eggwanga erya Uganda ensimbi n'azikozesa nga bw'alabye era n'azigabira yenna gw'alabye. Tulabye abantu ab'enjawulo, abayimbi, bannabyabufuzi awamu n'abantu ababulijjo nga bagenda mu maaso okwolekera mu Northern Uganda okuba nga basisinkana General Salim Saleh. Kati ensonga ng'ezo omukulu Honorable Ssemujju Nganda z'agenda mu maaso okukuba mu ttooki era ategeeza nti ebyo byokka ebiri mu kukolebwa bikyamu nnyo nnyini ddala. Wabula nga tuzze ku mukulu Odrek Lwaboogo gwali mu kumpuliriza ku Point Media UG nga bwe nkutegeezezza. Odrek Lwaboogo ye chairman ow'ekitongole ekya PASAID ekikulemberamu exports, ensonga zonna ez'ebyamaguzi ebifuluma wano mu ggwanga erya Uganda okugenda mu butale obw'ewabweru. Wabula Odrek Lwaboogo ekitongole ekyo kyakulemberamu ekya PASAID tekiri wansi wa institution oba kitongole kya gavumenti kyonna, nedda kyetengeredde ku lwakyo era ne budget kifuna yaakyo. Kakati ensonga eno omukulu Ssemujju Nganda gy'agenda maaso okuba nga awakanya nga yeebuuza Odrek Lwaboogo alina special abilities ki ezimukkirizisa okuba nga ye ng'omuntu ssekinnoomu olw'okuba ali mu famire ya Mwami Museveni agenda maaso okufuga project eyeetengeredde ku yo ku bwayo, ate nga project eyo teyanikula oba tewaayo yadde n'embalirira n'emu eri mu bitongole ebya gavumenti. Odrek Lwaboogo mu kubeera chairman ow'akakiiko ako aka PASAID mu kiseera kye kimu presidential advisor ku nsonga za exports. Kakati osobola okugamba nti oba oliawo ekyo kyekifo ekitongole era ekya gavumenti kyalina mu gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni mu koddomi we. Wabula okuggyako ekyo tewali kirala kyonna kiteeka kakwate ku nsimbi Odrek Lwaboogo zaafuna mu kuddukanya ekitongole kino ekya PASAID, komiti eno eya PASAID gyakulemberamu nga ssentebe waayo ne gavumenti y'eggwanga eno erya Uganda. Kakati gwe ampuliriza ku Point Media UG ebigambo Honorable Ssemujju Nganda byagenda mu maaso okuvaayo okwogera, agenda mu maaso okulaga nga eggwanga erya Uganda bwe riri mu kufiirwa, eggwanga erya Uganda naddala ssente y'omuwi w'omusolo weri mu kubuzibwawo era bweri mu kutwalibwa nga eteekebwa mu kitongole ekitalina mbalirira, ekitongole ekitayanikula muntu yenna mu gavumenti, wabula ate ssente y'omuwi w'omusolo n'ebeera nga eyo gyeteekeddwa. Kakati ebibuuzo ebyo, ensonga eyo Honorable Ssemujju Nganda gy'agenda maaso okuba nga agezaako okwogerako. Nga tuvudde ku Odrek Lwaboogo nga bwe nkutegeezezza, Honorable Ssemujju era ne mu weekend eno gye twakakuba emabega yasobodde okubaako n'ebigambo by'aweereza omukulu omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda Odrek Lwaboogo era omukulu omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda General Muhoozi Kainerugaba. Era omukulu Ssemujju yavuddeyo okutegeeza ng'agamba nti bannayuganda tunaatera okugenda mu Geyeena singa tunaatuuka ku mbeera nga General Muhoozi Kainerugaba ye mukulembeze w'eggwanga lino erya Uganda. Awo nawo tugenda kutuukawo mu kitundu kyaffe ekyokubiri, wabula okusookera ddala katusooke tuveeko mu bulango bwa bakama baffe ate n'oluvannyuma tukomewo okulaba nga tweyongerayo. Haji Abudu omusomi w'edduwa ono akulambika gwe wenna ali eyo ng'olina ekizibu ky'amaanyi si ky'amaanyi, kya bulijjo si kya bulijjo, nsonga za byabulamu, nsimbi, bizinesi yo egootaanye,
oba oyaga kufulumako wabweru w'eggwanga wabula nga byonna biganye. Haji Abdu omusomi w'eddwa agamba nti tosirikira kizibu, genda maaso obeere ng'omutuukira agenda kuba akolako mu nkola esinga okubeera ey'ekikugu, akutuuseeko buli kimu kyonna era obeere nga ate weeyagala bulungi. Ennamba k'ogenda okumusanga n'oba nga oli wabweru w'eggwanga erya Uganda era osobola omukubira ku nnamba n'omutegeeza ekizibu kyo n'omubuulira erinnya lyo, awo nno n'abeera nga akolako bulungi nnyo. Ennamba eri nooti 7524447 156 0752 447 156. Tusooke tufuneko akalango ke katono nnyo n'oluvannyuma tukomewo okulaba nga tweyongerayo. Assalamu alaikum wa Adde n'atera okujja okugijjako tisiriira. mirimu gya kucyankalanako jangu kusomere ku Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya n'eddoboozi Haji Abdu omusomi w'eddwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo, emirimu nga gikutataganyeko, ebyenfuna byo nga bidobonkanye, ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucyankalanako jangu kusomere ku ddwa. Okuva edda n'edda eddwa zaabaawo, eddwa zisomebwa, omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekusibyeko akanyaaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku ddwa nga nkuteddeko n'akabaani, Allah ajja kukusaasira, ajja kukwanukula. Kuba ku nnamba yange y'essimu 0752 44 71 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okukuyamba. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu kiseera kyekimu gwakyekuumidde ku mukutu ogwa Point Media UG, nyongera okwanjulira wamu n'okutegeeza ku ba Fleming Streams bano nga ba software developing company abakutegeeza gwe wenna ali eyo oba olina ensonga yonna eyeekuusa oba ekwatagana ku bya software developing awamu ne software systems, genda mu maaso obeere ng'obatuukira, bagenda kuba bakolako bulungi nnyo mu ngeri esinga okubeera ey'ekikugu ate ku bbeeyi esaanidde nga bakutuusaako ne projects oba services ezituukagana n'omutindo. Ezimu ku ezo zibakwasaganya kuliko web awamu ne mobile applications, gwe yeetaaze modern websites, real-time systems oba customized dashboards, bagamba nti batuukire bulungi nnyo babeere nga bakolako ddala. Ayagala okumanya ebisingako awo, ennamba yaabwe kogenda okubasanga ate ng'eri ne ku mukutu ogwa WhatsApp eri nooti 7 nooti 6 nooti 45 nooti 0700 640 450. flemingstreams@gmail.com ye email yaabwe, nako osobola okubaweerezaako obubaka, ensonga zo ne zikwasaganyizibwa n'otabbibwa ate n'otaferebwa, wabula nga ekyo ekisinga okubeera eky'omutindo gwa waggulu ky'ofunye ate ku bbeeyi eyo yennyini esaanidde. Okyali ku mukutu gwa Point Media UG, weebale nnyo, weebalire ddala gwakyasobodde okuba ng'otambula naffe. Omulimu gw'okola gwa maanyi nnyo nnyini ddala. Genda mu maaso obeere ng'osubscribinga, likinga, sharinga ate era commentinga, tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo. Ebyobufuzi byo byongera kubeera bya bunkenke. Ensonga ez'ebyobufuzi zeeyongeramu bbugumu buli lukya olw'ensonga nti mu bbanga eritayi lya wala nnyo tugenda kuba twolekera campaign trails ezinaateekerateekera akalulu k'omwaka gwa 2026. Wabula ku mulundi guno eggye ly'eggwanga erya Uganda lirabika okuba nga ligenda kwenyigira nnyo mu byobufuzi n'okusinga nga bwe tuzzenga tukiraba mu bululu obuyiseeko emabega. Lwaki? Olw'ensonga nti General Muhoozi Kainerugaba mutabani wa General Museveni, omu ku abo abagenda okubeera ba candidates mu kalulu kano ak'omwaka gwa 2026, yakulemberamu eggye ly'eggwanga erya Uganda. Kye yakoze gye buvuddeko ku lunaku olwokuna mu kiro ky'olunaku olwo, okuvayo n'ateekayo ekifaananyi ekya Eddie Mutwe ng'ali mu kulaga nga amutulugunya, kyamufudde public enemy number 1. Era abantu ab'enjawulo, ebitongole eby'enjawulo byavuddeyo okunenya, byavuddeyo okuvumirira era ne biragira n'okulagira General Muhoozi abeere nga ata Eddie Mutwe. Ye Honorable Ssemujju Nganda nga bwe nkutegeezezza yamaze okukola obulumbaganyi ku Odrek Lwaboogo mu studio
kati oluvannyuma n'akola interview era ne General Muhoozi Kainerugaba kennyini n'amuyisaamu eggaali. Okusinziira ku Ssemujju yagenze maaso okutegeera nti singa ekiseera kinaatuuka wano mu ggwanga erya Uganda nga General Muhoozi yakulemberamu eggwanga erya Uganda, awo nno tujja kuba tutuuse mu geyeena, olw'ensonga nti omwami ono agenda maaso okukola ebintu nga bw'abyagala okubikola nga talowoozezza bigenda kuba bivaamu ki. Okusinziira ku Ssemujju agamba nti General Muhoozi Kainerugaba si mugezi nga kitaawe General Museveni, olw'ensonga nti newankubadde General Museveni naye akola ebikolobero, akola ebikyamu, amenya amateeka, wabula talikeera nkya n'avaayo ate n'atandika okwewaanira mu kutulugunya oba mu kuzza omusango gw'abazizza. Era Honorable Ssemujju Nganda n'agenda maaso okutegeeza nti ekyo kye kyongera okulaga Bannayuganda nti balina okwesabirako abo abatannaba kuwandiika ddaame babeere nga baliwandiika, olw'ensonga nti ate ekiseera tugenda mu kizibu nnyo, naddala buli muntu yenna agenda okubaako n'ekyeyeenyigiramu nga kyekuusa mu byobufuzi by'eggwanga lino erya Uganda. Kalookomaka gwa 2026 bo abantu abawererako ddala batandise dda okuba nga bakatya olw'embeera ejjera eggwanga gye litaddewo era olw'embeera ebintu byonna nga bwe birabika okuba nga biri mu kutambula. Kakati no Honorable Ssemujju Nganda bw'atyo bwe yasobodde okuba nga awulikika mu weekend eno gye twakavaamu, ye yasazeewo okuba nga ayongera ddala okukomerera awamu n'okkuba ebituli mu gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni. Nga bula nga bwe nkutegeezezza, si ye yekka, naddala ku nsonga ya famire eya General Museveni gye buvuddeko, munnamawulire amanyikiddwako nga Tegula yavaayo n'ateekayo omusango mu kkooti nga ayagala abantu bano wammanga babeere nga bayitibwa okubuuzibwa kajjogijogi w'ebibuuzo wa obuyinza gye babujja okubulankanya era okukwata mu byobugagga by'eggwanga erya Uganda. Odrek Lwabogo yayitibwa, Janet Kataha Museveni naye n'ayitibwa, General Salim Saleh naye n'ayitibwa era ne babeera nga baatwalibwa mu kkooti. Musango babeere nga bateekebwako ekkomo, kkooti ebalagire balekulire ebifo bye balimu, naddala nga ebifo ebyo ebiri mu butongole okuba nga bakozi ba gavumenti oba baanikula gavumenti okusinziira ku biki bye bali mu kukola. Wabula ne buli kati omusango ogwo tetunnabaguwulira biguvaamu era tegunnaba nga kubaguwulirwa. Kakati nno newankubadde omusango ogwo tegunnawulirwa, ye Honorable Ssemujju Nganda agamba nti buli kimu kyonna ky'anaalaba nga kikyamu. Ensimbi y'omuwi w'omusolo eyonoonebwa famire ya Mwami Museveni, buli kimu kyonna agendanga kuba akyogerako era abeere nga abakomerera mu ngeri yonna. Wano nno sigenda kuba nga nsukkawo. Mwebale nnyo, mwebalire ddamu abatutte obudde bwammwe okutuwuliriza era okutulaba wano ku mukutu ogwa Point Media UG. Omulimu gwe mukola gw'amaanyi nnyo nnyini ddala. Mugende mu maaso, naddamu abatannaba gwe yakatweyungako, genda maaso obeere nga osubscribinga ku kibanja kyaffe wali eri ku YouTube. Teekako notification bell, likinga, sharinga ate era commentinga, tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo. Updates zonna ku nsonga ez'enjawulo zoyagala okumanya mu kisawo eky'ebyobufuzi wano mu ggwanga erya Uganda ogenda kuba okyayongera okuzifuna. Updates zonna naddala nga twolekera akaseera akagenda okubeera ak'akazigizigi ennyo, akaseera akagenda okubeeramu obunkenke, tugenda kuba ozifuna era tujja kuba tuzikutuusaako nga bwe ziri awatali yadde n'okukyusaamu ekigambo oba n'okugezaako okuwaayo ebyo ebyobulimba. Point Media UG, amawulire g'ogenda okufuna geego ageesigika era geego agakola amakulu agakutegeeza ku mbeera awamu na buli kimu ekikwetoolodde wano mu ggwanga erya Uganda. Kambeere nga mbaagaliza olunaku olulungi olwaleero olwa Mande, ennaku z'omwezi nga 5 mu mwezi ogwokutaano, awamu ne wiiki ennungi yonna okutwaliza awamu. Mubeere bulungi era mweraba.